Tuliriza essaawa zino ziri 11 tuli wano ku kisaawe ewakaala abantu balage gundi stage president wagenda okwogerera yino eri mu kuteekebwa waggulu batulumbye eggulo naye era twali tulina okuteekateeka okulaba nti emikolo gino gibeerawo wano president first lady Babi Kyagulanyi n'abalala bagenda kubeera nga babeera wano tuli mu kuteekateeka lunaku lwa leero omukulembeze ajja mu kitundu kyange komanda ng'alabye n'okukuba emiggo omusajja waffe bamukubye emiggo babakubye naye twagambye tulina okubeera mu kifo embeera ng'ebeere ng'ekolebwako so kino kye muli mu kulaba tentisi zeziri balageko abantu tentisi zezo wakaala emikolo gitandika ssaawa 2 ssaawa 2 byonna twabiteeseteese dda kyekyo kyoli mu kulaba. Tulina tete n'essabakunze bw'atuuka kishayalinge ekisaawe kijjudde bagamba tugenda sula wano maama laba enfuufu labakire natete ekisaawe kya natete tugenda okubeera olwekya ne pulezidenti kyajjudde dda basa n'emifaliso basa n'ebikopo basa n'essowaani bagamba tetuva wano tusula wano labakire natete bagambye basa n'ebyewaka byonna bagambye basula wano bagambye basula natete Katonda wange eno lava etali yakusasulira etali yakubasomba etali yakubawa tishaati bazza n'ebyewaabwe byonna bagambye labakire natete wano tugenda okubeera olunaku lw'enkya labakiriwo ekiri enatete Katonda wange ate bakyayika bagamba ekimala bagamba enkya ekimala abantu benatete bagamba ekimala basabo ne banyabo embeera bweti bweri wano enatete abantu bassa n'ebyewaka byonna Farida Nakabugo yagambye agenda sula nabo bakuba akamwanyi bwe bakaddamu bwe bakakuba bwe babakaddamu bwe bakakuba bwe bakaddamu bwe bakakuba naye
abantu bagala Kyagulanyi, abantu bagala omusajja kugambe kisaawe abamu baleeri beebase bayazedde beebase bagamba eri mukuba yonna wakutte bagamba basula wano. Katonda wange tulina Teete bo bagamba tusula Nateete onate mukoowu onate yabanga akubiddwa emizimu ono Kyagulanyi akukubise nyaba tulina Teete bampita Sama Uganda ekisaawe kijjudde baganda bange ekisaawe kijjudde ekisaawe kya Nateete kijjudde tewali akuliddwa ade 10 tewali asombeddwa tewali nti oba ki bo bagambe tuzze lwa pulezidenti tugenda sola lwa pulezidenti twe twagala pulezidenti waffe abatabudde nomination kansoke nkibanyonyole 1 Speaker Anita Amongi yali emabega w'ekibiina kya PPF ekyabalukwago. Speaker Anita Amongi yali emabega wa yali emabega wa Nsereko era yali emabega wa Mpuuga. Wabula public eina engeri gyekyusizaamu abantu bana n'etabalagalavu diro ne zitandika okukola pusinga zokka. Okitegedde bulungi nnyo. Kati kino kyekinyusi Magundi Honorable Muhammad Nsereko okuyomba n'ava n'ayogera ebyama byonna ngenda boa stole mugenda jijjana wokka stole libwete Muhammad Nsereko yalooza nti okujja okugulawo ekibiina kyangu nnyo okukimanejinga kyangu nnyo n'okufuna funds kyangu nnyo olw'ensonga baali manyi Museveni agenda kufuna obubiina bungi nnyo abuteekemu ssente ewa Museveni enzigi badde bazisalako nga teri ssente basobola bawa ssente abamu ng'oggyeko Mpuuga nabali aba PPF bana basigadde bonna bubiro bwe tebabukola kitebabo wa ssente. Kati Muhammad Nsereko n'asigala nani n'asigala Anita Amongi nga bali nani n'abasetinga ne Mpuuga babiri era Speaker Anita Amongi n'abasuubiza billions 2 okuzibawa gega amaanyi ge mwalaba ge baali batadde Masaka. Nsereko kujja okwegatta ku Mpuuga bakole boogere ebigambo bingi nnyo. Guess what? Sente Anita Amongi lwazitadde ziyataddeko nga bulijjo atakulekera nawe tomulekera ennyanja ekuttoomera. Mpuuga olwafunye sente yadduse emisinde n'essimu n'azijjako takwata ssimu za Nsereko. Bayibuli ekugamba bw'olimala okunyagana nga bakola ki? Mpuuga olwafunye sente okuva wa Speaker Anita Amongi teyawaddeko Muhammad Nsereko ku ddiru yaabwe nga bwe yali ey'obuwumbi obwo bubiri. Naye kireka sente zonna tezavuddeyo omuntu buwumbi bubiri ezavuddeyo zadde ziwerako naye Mpuuga teyawaddeko Nsereko wadde n'ekikumi n'amasimu n'agajjako n'aganogakwata. Kati ate Nsereko agenda okukola inquiry ng'akasente kakoze ekikaafulumye. Ko Nsereko ogunywanga n'ogufujja ngenda kukalakata ne munyerera akole kati gwe muliro ogwo Bibuli ekukana olimala okubba ne bakola ki ne bakubba gwe muliro ogwo. Mpuuga yafeze Nsereko teyamuwadde kasente kati kyobulaba Nsereko afanaani ne Mpuuga. Kwe kwogera ebigambo ebyo byonna bina kati ekirala kye njagala mbategeeza era kiri bwe kiti ekyo nga kiwedde. Nsereko agenza okulaba ng'eri ewa Nywando Yosoferi netiwaaka tezikyamusoma bulungi nga ne wa Nywando Yosoferi netiwaaka tezikyamusoma bulungi nti alina omugaso ewa Nywando Yosoferi. Kati nga bana bagandi mu politics temuli permanent enemy. Essaawa zino akabiinako ka ecological pussy tekaina address tekaina buli kimu. Kati bwabanga Mpuuga amufeze eri ku network za Nyandwe ez'abafera bazanya politics tezimusoma bulungi
network ebulabula takyalinawo wateeka network eki watuufu kati kikyayagala okukola kikino omukulu oyo agenza okulaba nga bimusobedde ekituufu kiri nti Guy one time yaliko omutuufu era nga nebyayogera bituufu naye okuba nti bamanyira bizinesi z'ebyobufuzi bwatyo nayonooneka era nakati bwafuna obusungu ebituufu akola ki ebituufu abyogera bwafuna obusungu ebituufu abyogera kubanga ebituufu abimanyi n'okuba nti bali mu bizinesi ya politics kati business went wrong kati kyemutanategera kyekino Mpuuga bwamala omufera ayagala comeback agenda jijjawa yagezezzaako okunoonya owekitiibwa jjajjaffe Kasimu Nakibinge jjajja ow'Isiraamu n'amunoonyaako batuule amubonyonyola ebizibu bye era yamuwadde audience boogere namugamba jjajja nina obuzibu ABCD nti ye naye njala kutabagane muganda wange ko ye muganda wani njalo Kyagulanyi Ssentamu kubanga embeera ogiraba naawe njala tuddemu tutabagane tutambule bulungi nnyo mbuga nga mugamba ogambye eki nti njagala kuddamu ngo kiba kisoboka mune kati nzizewo gwonzaala gwokola buli kimu mbuga nga mugamba nti obudde nga bwakukererako dda mulungi wanyenya nnyo ekiwato mu byobufuzi obudde bukeddeko wavuma Kyagulanyi n'omukujolonga n'omukola buli kyoyagala sirina bungeri gye nnyinza kunoonya Kyagulanyi kumuzza mu nsonga zino zimugamba n'amugambira byonna nsobola okubikola naye ekyo tekisoboka kyo kizibu mukko era tekijja kusoboka munno wamujolonga n'omuyita kyoyagala naga nti byabufuzi bye n'amugamba wasukka ku byobufuzi n'okola ekisukkawo mbuga n'amugamba wanyenya nnyo ekiwato byobufuzi n'osukka kati kiyinza obutasoboka sina bwe ngenda kugamba muzzukulu wa Buganda omugamba nti Kyagulanyi munne ekino kiriwo ekinamuga tekijja kusoboka tekijja kusoboka ati n'avaayo ng'abootedde kati mukuvaayo ng'abootedde olwala babaddeko ne mugaati gwa Bata Munyagwange era bali mu kusindiikiza babanominatinge kati era batuuzi babagenda emikono gyammwe tegiwera kubulako obugalo bwaki kubulako bunnassu emikono gyammwe gibulako bunnassu tekigiwera bulungi nnyo kyova akugambye nti batamunominatinga agenda kufubutukayo alangirire omuntu gwagenda okwegattako ate nga w'amaanyi mwena mbatte mukitegedde ekimwongezezza ekyo bwe muwulira nti nsereko public alaga nti yagenda kuwagira Kyagulanyi asika eriyo atya asika eriyo kubanga akimanyi wano wasigadde amasannyalaze naye there is a possibility nti nabwe kimulemerera ajja kudda kuba MP mu Kampala Central ekyo there is a possibility sigabye it's confirmed there is a possibility nti bwe kimulemerera yina gyakibalira bwati agenda kuga nti akuli mu Kampala Central ekirungi video zonna muzirabye buli kimu kirabye nawe kola analysis yo okusinziira ku information gyenkuwadde ogiconsuming okola analysis eyo information gyenfulumizano si yolubeerera nze nkuwa okusinziira ku research yange nekyenkugambye kati gwe oli waddembe nawe okukola research wo no gatta ku information gyenkuwadde naye ye saawa zino waali mujjukira omotoka buno bwawaya bwe twazimbanga ne waya tutekako emipiira tutekako ku balubu mu maaso tusibe n'amanda tusibe no katwe nene mabega ng'omotoka ekyobutambula bwakati ag'amasannyalaze nsireko takyagalina aga balubu z'obumotoka obwo nago takyasobola gafuna kati anoonyawo wakola ki wagenda funa akasannyalaze oli mpuuga yamufeze yamubbye erinnya lyo ku netiwaaka ze zabagenda omukolera taliimu tambula bakukonekti teyerabayo agenzeko wajjajja fijamuga ekiwato ky'ebyobufuzi wanyenya kinene nnyo munaizi ziraba ngenda aga muzukulu wa Buganda kati ali awo mu open space kyova akugambye nze bwebagaana okunominati nga ngenda kugula ngenda candidate gwe ngenda okolera temujja mutegera w'amaanyi kubanga akitegedde nti anytime bw'atagenda kufuna ku mutu gweyungako ayinza kudda mu Kampala ate nga tugamba tadda mu Kampala Central. Do you copy that?
kyenjagadde nkibategeeze temwerumya mwite nti waliwo olutalo lw'amaanyi ennyo engabana yakoze eki engabana yaleese obuzibu n'ebirala byo bagaye mutegedde bulungi nnyo ku nsonga eyo. Eno special offer eri gwe wenna amanyi okufumba emmere y'Abawarabu ng'omanyi okwogera Oluwarabu nga wali agadde okukola housemaid mu ggwanga lya Qatar, Bahrain ne UAE. Mujje tugende tukole ekyenkiza ekiri ewange osasula omaze kulaba ku shayaringe tulina tete n'essabakunze bw'atuuka kishayaringe ekisawo kijjudde bagamba tugenda sula wano maama laba enfuufu labakire natete ekisawo kya natete tugenda okubeera olwekya ne pulezidenti kyajjudde dda basa n'emifaliso basa n'ebikopo basa n'essowaani bagamba tetuva wano tusula wano labakire natete bagambye basa n'ebyewaka byonna bagambe basula wano bagambe basula natete Katonda wange eno lava etali yakusasulira etali yakubasomba etali yakuba ngazo obufumbo olina omwami naye ng'akutawanya olina omukyala ng'akutawanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi bowera tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganye okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani ekikwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ewala ennyo yita ku WhatsApp.